nga mwalabye byabatuuseeko? Nange twalabye mukulu Sonko. Nyongeza ku ddoboozi. Omuliro gwavudde ku ki? Omuliro guno ffe twabadde tulowooza guvudde ku masannyalaze naye tugenze obudde okukyolwa jjo ku Mande nga tutegedde nti obuzibu bwavudde ku basajja ababadde abanyankola ababiri abaapangisa kaluumu akamu mwe babadde basula, baasaba essigiri ya mukyala Fiina ne bakola ki, ne bafumba eminwe gy'amatooke. Bwe baamala okufumba nti essigiri ne bagitwala ne bagituuza ku ka bokisi ka kondomu. Omuliro bwe gwavudde era baakwatiddwa bali mu kkomera ekireka naye mu bufunze kye bayina era sisuubira nti bagenda kusasula kubanga n'omusango gwe baabataddeko gwa mada kubanga Mayimuuna yafudde aziikiddwa olwaleero e Kasawo. Kati abantu bagamba kigwe mukulembeze sayidi e. Abantu siina kye mbagamba kubanga nange ebyange Mali yaweddewo, siina gye nnyinza na kusaka. Buli bwe tukubira tewali atudduukirira, tetunnafunayo n'omu. N'olwekyo tukyali mu kiyongobero nga bw'otulaba. Kati ntandise kufumba ku mazzi awo tulabe nga tutandika ofunayo ekikumi tusobole ofuna ekyokulya. Bizinensi yaffe y'akaduuka gye manyi yonna yaweddewo wecwi tewasigaddewo. Nga bw'ogiraba konteyina tuli mu kutetenkanya kulaba nti tuddawo tugizimbe. Anaatufunira kyatufunira nga tufuna kye tutundiramu. Tulina mukwano gwaffe oli gwe bayita Saara banaye abeera eri. Saara muyite. Saara kuno kyagudde kuluyita yennyini. Madamu Saara ali e Germany. Bannange ebyanguddeko oba ondaba. Obutuufu n'ennamba yo yambulako essimu baaginzibako. Era kyamukisa mulungi nfunye Sonko olwaleero okulaba nange ennamba zaasayenguka. Naye bannange Madamu Saara, Mama Saara, Senga Saara yenze liyita kennyini. Bw'oba oyina ky'oyina kyonna naweesezaawo siina kye nnina naye kyonna ky'oyina nsaba buyambi gy'oli n'ab'emikwano bonna.